Kino kye kifo akunganyizibwa Kasasiro okuva mu bitundu by'e Kampala ekya Kiteezi. Ekisanga eggaya za mu disitulikiti y'e Wakiso bw'otuuka mu kifo kino enguudo embi wamu n'ekivundu. Bye bikwaniriza nga kabonero akalaga emirimu egikolera mu kitundu wano. Abatuuze abasoba mu 10 wamu ne baddereeva nga bakulembeddwamu Isaac Katureebe. Beekokkola embeera bye bakolera etali nnungi omuli enguudo embi ezituuka mu kifo kino. Wamu n'obutaba na bikozesebwa nga bakakkala ebirimu mu kifo kino. Kibagamba nti obulamu bwabwe buli mu katyabaga. Empiso. Empiso tuselo zitunga embwa. Empiso zinyiza abantu. Ezo amuta. Zibajjanja bisa. Zitera okubeera mu kati tufunamuko ebisoomooza ng'ebyo. Ate ekirala wanene okuli abantu ebikumi nga kuli mukaaga. Kati abantu mukaaga mulimu abavubuka. Ate baabuze emmotoka ebeera Kasasiro basabye gavumenti okuvaayo okubakolera enguudo. Kye basobose okunona Kasasiro amangu okuva mu bantu olubawona agalwadde nga akolera okubalumba. Enguudo no zikukwatako nnyo kuba emmotoka zino zirina okutambula nazo bulungi abalungi zisobole okukola emirimu kubanga ziba zikise nnyo. Gavumenti yandibadde ekonsentratinga eri gye tuyiwa n'enguudo zitambula okukola ki? Those are big projects that individuals cannot afford. Bawanjagidde government okubakwasaganyizaako ng'ebateekamu ensimbi bina byabwe ng'abakola mu Kasasiro. Uno mulwadde kubalwa nsonga tubava wala. Omuntu ayinza okubeera nga yajja wano naye ng'ate ava ng'amba ale. Kati nga bambi ffe tuli wano tubakolamu nga ffe. Tuli wano nga ffe. Naye obuzibu tufunamu ng'abakyala. Abantu bali tuyambirwa gavumenti omulanga gwetukubira. Bambi etuyambe nga ketujjukirengako abantu b'omu Kiteezi. Kuba tuli abantu abangi. Ono ku mbeera y'ekifumbiro kya Kasasiro ategeeza nti bafunze nnyo. Nga kati ke kaseera gavumenti okuvaayo okwera wamu n'amakampuni agayoola Kasasiro. Olwo afune ebifo ebinaayibwamu Kasasiro ng'obudde tebunnaggwaayo. Okwerebwa omutindo ssaabasi kwe kuba nti ekifo kye tulimu kiraga kijjudde. Ate bandibadde balina abantu bwe batunda ewansi tuwulira baagulayo gambu bandibadde bagula ekyo ekifo ne bamaliriza ne bagaziya naffe ne tweyagala abantu bange nga bayingiza kasente kaabwe basobola kuyimirizaawo famire zaabwe kitegeeza obumenyi bw'amateeka buba tebujja kubaawo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.